My God! Oh my God! Enechone amwe ebatusako amauli da gocha subscribe alete wala bilo kunyiga kade osawara kubanti ola wa notification zi bude tutekayo video zi mpya kakati Patric Salvador akule deka surprise baby shower mchala we amukule deka surprise baby shower mchala wa Patric Daphne awade musanyufu nyonyonyonyonyo biansuso mukazi watabade musanyu foreign song entry abade tachisubira abade tasubira chintu chonna chonna chono mayo muntu ngali mu male ngali mule ali ali free ali maleja ge taina cha subira ali ali bibiye mukazi watu ngaba bamukuba ko ka surprise baby show eno bajitegese nga tamanyi ngatali na chamanyi ngatali ntaina na chasubira orenso nganti mukazi wa Salvador no asubira okumuzalira yakana ngabe tuchimanyera still lockdown eno tusubira emiwendo jabazadde oba abachara bali nembuto okweyongera by next year side ate ebintu bibera once nga lockdown ngawe tubadde tujisubira nti abachara bembuto okweyongera namba ya kweyongera naye la still mchara Salvador asubira ka baby asubira kumuzalira yo aka baby so bamukoledde ka surprise baby shower awaka kas biba batimbye burungi buri kimunga kiri so cool buri kimunga kibade kirabika burungi naye nga mwana muwa mukazi watona abade tayina kya subira era asese esanyuringi abade aline esanyuringi ngawe mumuranti aline esanyuringi riri nakana mu rubuto ne katuko nakawele nakana mu rubuto ne kasamba urensonga nti abade ne esanyuringi nyonyonyo nga tayina kya subira abade tayina kya subira tumanyi nti zibebisha wezimu ez'abantu abamu bazi planning nga abafumbo ni bagamba yes let's plan for the baby shower bra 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 bintu nawe tegeka bombi nate kati ye kabadde ka surprise abade tayina kya subira this baby shower ezisinga akutero ogenda ka abantu banji onosanga family kumpi nga family almost nga na ba relatives basenga bani ngo sanga basinga bali yoko mikwano bonna ne kano kabadde ka small baby shower nga kali so organized nga badde actually abadde yetaka subira yadde mukazi wata bali tena na kyalowoza naye lesanyu nga bomanyi nti Patric Salvador gwayo amukoledde ka baby shower akamunyumidde era kamusanyusiza mukazi watu let's wish them katubagalize birungi tubagalize emikisa tubagalize mukama abakume ate Daphne azale burungi ka baby stay tuned and don't forget to subscribe for more videos peace out.